So Emmanuel, hamujie bali, nsubira muli bulungi obulamu abugamba kutya mwe bali kubanga mukulungudde omwaka bbiri abiri tunatera okubanga tugumalako. Naye nga bwe tugumalako, waliwo ebbaluwa evudde mu Calvin Rich Kayanja Services, Immigrant Services. Calvin Rich ono omulimu gwe mugumanyi, kulabika nti atobera n'okulwanira eddembe ly'abankuba kyeyo oba bayite bakadama bonna. Ndabali mu nsi zibaita Middle East countries, omuli ensinga Saudi Arabia, omuli ensinga Jordan, Omani, Abu Dhabi, na walala wasigadde. Ono omukulu ne yavayo neyewaayo era emirimu tugikoze mpola mpola under my support. Akkiriziganya nange tukoze omulimu ogwo ne Calvin nga muyambako mpola mpola naye abadde adumira ensonga zino zonna. Calvin ane ebbaluwa gye yawandiikidde bannaffe Ministry of Foreign Affairs nga petition to investigate nga yagala wabewo okunoonyerezebwa n'okwekenneenya oba n'okwekenneenya ku nfa esukkiridde obungi ey'abaana abangi ennyo abafudde mu mwanga ago. Bbaluwa eno mulimu ati kontono nnyo gye njagala tulondemu kwe tujyo beesingira bu kimu. Omukulu n'agamba nti ayagala gavumenti ng'esinziira ku bilateral agreements n'endagaano zeyina n'amakampani gonna agatwala abaana ebweru ssaako n'ezo ensi zetwalamu abaana n'aziteekawo ku lisiti ng'ayagala gavumenti eyingire mu kunoonyereza olwa complaints nyingi ezisusse eziripootingibwa ku ngeri abaana gye bali mistreated ate engeri abaana gye bafuddemu naye ng'ate reports eziva ebweru n'abakola postmortems n'ebirala bo baripootinga balaga nti abaana bano bafudde kye bayita natural death oba omuntu nga bwanaafa natural death. So ono awandiikidde Ministry of Foreign Affairs ng'ayagala ministry egende emirye bulungi nnyo mu nsonga z'abaana bano tulabike tufuna report entuufu era ne lisiti y'abaana abafudde weeri agitaddewo wabula nga sinaba kubasomera lisiti y'abaana abafudde njagala nsookendewo ba Calvin nsobola omufuna ekiro kino simanyi oba yeebase Calvin naye maama owudde ezimu engambe teriiko bannange oh my god kandabe Calvin kikyayinza osooka ayogere ku nsonga zino before you go any further asooka atapute ensonga zino bweziyimiridde ambulire ebbaluwa yawandise yati basinzidde ku ki okulabika nti ensonga zino basobola okuba nga bazituusa wano mwana ti omwaka bbiri abiri tulidde cases nyingi nnyo ez'abaana bayitirivu nnyo abazzenga bali reported nti bafudde ogenda okuwulira ebyomunda nga biraga nti babase babawadde obutwa babakubyekubye babatusizaako obulabe those bayita collateral damages kyokka ate postmortem ezzenga ziva mu malwaliro ago ag'enjawulo okulabika nti zifuluma zituuka okulaga nti ate gundi yafudde pressure gundi yafudde odoti ogamba reports ziraga bintu birala nnyo depending ku bigenda maaso. So Calvin bwatyo waviriddeyo n'ageza kubanga ayingira mu nsonga zino. Calvin ndaba takwata ssimu naye ajja kunzirira bwadda nga tunaba kumaliza story eno ajja kuba ino tuwulira. As you're waiting for Calvin, mu budde obw'okusaasirwa mu nnyiike nnyingi, Calvin yono alina list y'abaana bampadde nga sinagenda ku list Calvin yono ndaba akuba kamala okubanga njogera naye Calvin aye tulabe ekiddako. Calvin, nkwaniriza ku Uganda Lifestyle Sebo. Yes, ne mukanyafunye okubeera ku Uganda Lifestyle. Okay. Kansuubire nti muli bulungi. Tuli bulungi Sebo, tumalako omwaka. Yes, Sebo. Calvin? Yes, sir. Ndabye ka ebbaluwa eno eriko petition eya investigation ku baana ne abafudde omwaka bbiri abiri eyavudde mu nkambi yo eya Calvin Rich Kayanja Cares ng'ogeza okuba nga wandikira bannaffe Ministry of Foreign Affairs. So kotaputira abantu ebbaluwa newawandise yaki era ng'etegeeza ki? Yes, twawandikidde minister ng'ebbaluwa eri bwe wagirabye. Yes, sir. Nga twagala okuteerabira baganda baffe abafiiridde ku mawanga mwaka gwa 2020 guno ng'era twagala gavumenti eveeyo n'okulaba nti wabeerawo obwenkanya ate era ennyonnyole bannayuganda abantu abo ki ekyabaviirako okufa okiwulira bulungi kyandibadde si kya bwenkanya era tekibeera kirungi netusirika busirisi ng'eriyo bannaffe abatuvudde ku maaso mu ngeri gye tutategedde
Sijala lukute bezanti abangi, abafizide mumuwa kapu. Ngo kubajukira, noku wano kulaba, ndi at least wabira uwe inkanya. Kubanga we wao tituliza kubaza mbonga abana, kubawa ganda abafizide kumawanga. Na at least tusoboro kuruwani lile dembe liyawe, nukula ndi wabawa uwe inkanya, ili family nizawe, nukula bandi echejaba letiro ufa, techida mkutuka kumutu mulala. Okay. Kuchulia. So tuwa wandi kide government era tuwa agaro kongero kuchiteka kundinga mungerizo na nemo koti tujagenda ugulava ntivambayo batuwe action number ya abantu abafiri demo mwaka kuno kabankuba chiyo. Okay. Kuchulia. Kuwanda abobo kabe tulina kulisti nga bubalaba beba tono dala listi abubebamu kuwa family gazatu tukirila kuhusi sezi za fe nituwa yambako, nemi nijeje ni chikomawe waka. Kuchulia. Netu subira nje namba nene, kubanga katifetina kalvinka yange, migrant care services, wetufunira abu, kese duwezi kyo, kati zo entity zendala, kubanga government ye nimi, efunye meka. Kuchulia. So, wetu silikomu sirisi, techive la chironji, atela tuja chikolanga uli mwaka, ukujukila waganda wafe, noku vayo kuruani lidabu, ababa bafiri demu aso. Okay. Zulia. So, government uchajiteka kuninga, mungerizo na, kukulaba antibatu guli lechitufa, abantu hao bafaji. Uli mungu afira mmido isi, tetuli langayo mwala kuye na kwa batutemu koti. Tetula vangayo ripoti, kubantu bevagama ndiono vamose, tetula vangayo chansu sobati, chisinti, kisukuruma kubibera mu rugambo obebe bandibigerese bw'abantu ku nsonga z'omuntu ngafuti zo embassy zikozeewo kikunsongeza kuba baganda baffe bangi ngabamu naffe tukimanyi bulungi nti oyo yattibwa buttibwa oba bamusanga ngafude mu nyumba y'omuwarabu naye ripooti n'efuluma ng'eriko nakyo dead. Okay. Tulina abantu baganda baffe bangi nga mamai muna ya fila mkwanga ya UAE nga ya faburu wa degulala ni nga mamu teka kukovi. Okay. So minabu ya natuwa kala government ya veyo evi nyonyore kuwange vimanyiko te yesuri ya yugo yesuri zibu wana gamba gabana Uganda vato kumakaba kwa kumawanga. Okay. So government uchajiteka kuninga mungerizo na edatu suviza wangu wa chilo na yezo familia za baganda wa fei abandi waka abantu baabunga bafa mwaka guno okulaba nti kino ekintu kigenda kukoma wano programu yaffe ekyatambula tujja kulwana paka ku muntu asembayo okulaba nti famili z'abaganda baffe abaafiira ku mawanga bafuna obwenkanya ate era n'okulaba nga ebyanviirako okufa tebituuka ku muntu mulala kikomezebwa so lutalo lwaffe lwa kugenda maaso paka anga ministry mbudeyo netuwa action number ya baganda basabafu demu mwaka guno kubanga tusu vile nambu uwe nene nyo na necha abata na ama mwebi abata kibida angurundu angurundu tu sotu sabaga mwendi ukulaka nje baye tu nyo nyore ili tulazeke kubwa kuzeo chifu msonge no kubanga tusu vile nje namba ya baganda basabafu demu bili avili uyeyo nene nyo kusiri ganga mwendi. Okay. Yes, sir. Kakati, gwenga gwe Calvin Kayanja. Yes, sir. Omwaka guno bili abili, bana bameka abagenzi bosobodde okomya aho. Abana bosobodde okomya aho. Bwemba balinde ku ngalo twakomya aho. Actually, balinda abawala nga mukaga. Bosobola okujukirako. Naye bwoba obadde obudde kwanjagala nnyo okwogera ebintu ebiri bitewuti. Okay. Kumenyera omukomu kubanga njukira mwe Saudi njukira abombanji babiri njukira UAE niyokutwaka komyawo juzi so nsobola okubawa details bakuwayo details nga sogedde bwogezi kino naye nga nsuubira enamba okusuka mubantuna naabo bonna abali ku lisiti waliwo abamu nga tetwabaza naye nga twayambako familizi okulaba nti tuba wanda election improvement baina okuyita na omulimi mijiko mawo. Okay. Abalala banja abali ku lisiti nga baziikibwa wabuli abalala babateekako nti bava covid bati batasobola kutta n'abalala nga
process zichata kulezo kusa imibili jawe chikomewa Calvin so njaka loku kumi ya baganda wangimu nabali mawanga okay waga ambandi sewe tuli mbaru wangili la nungula wangi dembe jawe nevyo vyo na imili mkontrakti za wibi fibu wako meisabile mbileba kumu atena fibu msabile kubanga struggle jituli mosi nyangu Echo kubiri mbagumya n'okuba kubiriza okukola enkulaakulanye. Tusabire baganda baffe ate era buli omu gyali yonna asabire baganda baffe abafiiridde mwaka kubanga tekubadde mwaka. Buli omu waali atwala obudde asabire mu myoyo gya baganda baffe abatasobodde kuyita mu mwaka guno nga baagenda wabweru kukola. Okay. Yes, sir. Tuyanza nyo sebo. Uyawade Calvin, buwato wade ataputi nsonga, nukubanga situnyo nyoli na mpola mpola. Na ya midi sidati, nga mazotu uli ya wanafaba fude. Kangusomele agamu kumanya gaba abana. Awage nukube cheyo, listi yeno Calvin ya jinkolede. Na inga tebaso wade kuda Uganda, ilanga bafude, mumuwa kaguno ogwa bili abili. Ilanga mamu kubana bano, amanya gegano wa manga. Kuliko Nachiwa, Irene. Oyaliwe Saudi, yafamugwa kumi. Na mata Farida, nakakande Sauda, Sauda ye Saudi yerana ye. Tuina na mata Farida, yaliwe Omani. Tuina Bukirwa Mole, Omani. Na Luiga Asha, Omani. Nakawye Sara, awona bafa, Omani. Na Butere Lona, na ye yaliwe Omani. Nakabuye alwe Saudi ye. Nduhuki la Fiona, Saudi. Muhoro, Oliver, Saudi. Nabatanzi Amina, unayaliwe Dubai. Chichoncho, Caroline, Dubai. Nantume Maimuna, Dubai. Nasali, Maimuna. Na ya Fira, Dubai. Nakawoza Zulaika. Na ya liwe Dubai, Omani. Mahoro, Olivia. Unayaliwe Jordani. Chozi la Julieti. Saudi Arabia, nakanjako Lamula, ono yaliwa Abu Dhabi, nakato Anifa, Saudi. Mutitekende, ilani masakono note, a list of our sisters who succumbed to death in Middle East. Those that we were able to come in contact with the families. Mutitekende, batu gami tipone wenda wako bali makumi, bali kumi na mnana, bano bebo kamvini biyamanyi yako. Ya soro kubanga ayambako abamu kumi yao ataba lokwata gani family zabwe nenga atugamati abana banji balu zimoblamu so yabade basibira government eveyo eyongera okutereza mumbera abana banji bakolya mu kubanga ekibatwale bweru kuba kunonya sente nokutereza obulamu obyo buli wano banda fono banji tebaina milimu kabo manyi zewa semano bobulinyo kwa mtugoberera